ena kwa namu bidi omuzee omukuru gye atugamba ngena kuba nkusasula sente z'omuzeeyi akiwedde nkwagalidde sinze naleta corona nkigana kuntu alienda kuntono nyono nye sente z'ozikuwe wandi nyambye bane kati nga abintu nga ndabikumira chabwero kuba wejja n'ebisangano mukama wange kikibukanye buzibuki uwa musajja chichi adomu saya tasulide bweru bintu akugobye amange miezi 3 Ne mugambia negai angumikizeko enaku en mukuze yalagira ngenda sasula sente ze. Toto wana nawe nebyo. Kakati buzibuchi. Kuba buzibu bwe bandi bweru atakato buzibuchi ogama ngandi bweru kati nkole omukazi tanaba kudda abana bagenda kudda ngebintu babisudda wana kwa kati kwato manyi bachidde walime. Kidawanwe kati kidawanwe bayambira bayambira bagubeba. Nzuno wano kati gwo munyo omukisolonze mulonde. Oni amusete meka. Gufunye nyumba kati. Ati se ngamba dene sente bandi badde bango ba munyumba sawe no. Chichi to nyama ya de 10. Sente zenira te zimara miezi yola de sa. Kuba warando libe nakuzo basaba miezi 3 ena mukaga. Ah ah kati se nana na so na kwata neji. No gumbo guba wagu kwata. Okakasa. Hii no yingira. Ati kati rode kubino. Kumpi. Kati kusula abweru. Ati kati na lera na akola kira se koza munayo nyambi byambi. Kati era kati boina bobezi na mukisa. Kubanga mbade na bagaba nyumba eyo. Situka umukisa mpeo gwa kutomedde da. Nze kugambe kati. Ato bona bonanga wendi. Abana abana omwana. Edo bive ko kati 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 yogere chiddako lina musente meka. Ati se ngamba dene sente bani suli de bintu weru ne chitanda bachiwambi. Tori nyamu ya de 10. Nina munera tezimara miezi jiwere 3. Kati eza nyumba banza gamba senza sente meka. Ojakole mitwale enena ndozi. Kanawe ne nyumba badde ya mitwale bibili nawe. Kansoke ngakase. Munyonyole mugambo musajja ali mu buzibu. Eh nalongo. Enyo wali waka eh meka. Esatu kitundu. Kale ti. Ete muganda wangono. Ato gamba tofuna bana baga bagoba abana. Ni abana no mukazi. Ne dachina ngero ono ne bobolina somero. Anti ono muganda wanga inawo mwezi gumu naye bwe tunaba tulete ebintu ajja kuba lete senti endala chichi chichi chokolate ambye chisusu nawe oli mbuzi lwatu wetaka kuyamba katikati no palisi tusiti chi ati chenda kusali siti kutwali jogero soro lwale atati wetaka yo siti ya china china cho ina kitanda chinene ekitanda bakisibidde mwate endala akiwambye buwambi kati kangeneza kuyize nela munnega ile ko wakili akwata nje kuyize kakuyize bisigade byo na ne sebo kati atali siti to abade to bize siti siti soro mbuzi batwa Soko mpelisi. Lisiti vivu katika wani mbuzi watasa wali siti wani msiru. Usaga saga. Siti siti yaji. Elisi ya kukwala jokino kusuro. Aika tuwaliwa mtu wa giranga. Mago, sagi yonu tanzimi. Nego, kati ya tezi sente zari siti kazi siti.